presentation peenatio nzenamanya ekintu kimu radio yagenda echuka radio ngaetandika ukira nti walina Rasta adadj ba ni abatandika ba Alex ndawula abasinga bava mucl okujja okuba uh, kwekumanya abayimbi nooyogera ku muyimbi nomanya enyimbadio negenda ngae eyiniamubaco abazanyi bmizanyo ngolinaokubeerana noyinaoubeeraeucative olina okubeera okusoma nomanya kati nze nzi zemanya nti rdio egenda ecyuka negenda necka ati abantu bava kukuwuliza obuwuliriza enyimba nebagamba ye ayogedde ekibyayogea birimu amakulu

abanfen okugeza bwoyogera ku kyokulakulana noyogera kun ina omuntu abakuliriza ali mu dduuka nomugamba nti muganda wange esent eyo wogikwata obulungi osobola okugizaazaamu nova mu kaduuka akatono ne lifuuka oguduuka abo abagenda ecina okusobola baleeta zi containars nabo batandikanga ggwe naawe okisobola omuntu omuwadde hope omuwadde esuubi nayiga natandika okukola so nze nsuui nti kyekinsoboseza okubeerawo ebbanga linyona kakati pmu bdcast abantu bamanyi nti mubuli ku maca kubanga buli muntu wazukuka ka kuteekako radio waba agenda kumulimu it's a mumotoka uh, igie nokuteekako radio so and it's a prime tinn pt naye ne pesente osobola even at midnight depending on what you're giving the the listeners kubanga ku midnight in the night eri abantu abajjo so, abajja okugamba ntie tetuja kwebaka nga tetumaze kuwulira abantu wakirinebagamba ntikatwebake nayetulinde at my feeling

ezakasameme nti abantu buli omu ayagala olunaku luzibe ngaalina kyayingiza kati obudde bwa redio aba alina butono naye osobola okumusika nakuwuliriza ngeno bwakola osobola okumubesabesa muebyo byakola nakutega nabanga waba wataamba teau ga tasi nze osca ampa amanyi nensigalana ntambulana wempuliriza waba mu duuka mant aka ntege osca nga bwendinda kastomar

anayingira oba ayagala okuyingira okubera ayina okunoonya angozi ezize eziri unique ate nga geziri nyingi mpitirivu omanyi abantu bwalaba ekintu ayagala twakwata kikwate nze kyanyingiza we'll we'll engeri genayingiramu murdioaa drama, era nkozediodaa drama. aria yange gensinga okubera ne trength gyensinzeemu niye wetwajja bali tebakola radiodrama naddala drama, na drama as a topic abantu nebamudiscasinga katolina okunoonyayo ango zili unik ekyenjawulo ekitali kya bulijjo abantu kyebanagambae naye nino ango geri omuntu asobola okuwuliriza radio naye nga takoze byajust kuja kukubanyimba naweleza na music gundi kwange nata amasimu bulijo kubanga bili common I have been told that you will be told for over cover FM stations result and country of Uganda 1993 it has been the easy way out katibali no kuno nya the harder way e better e ri ate ati nabana obutatu ala bintu for granted manya bana ba binakujino bakuzenga vuli chintu chiri easy si cha kutoba si cha kola kati wo muleta studio ngeno gamba te program nkolera mu program jono akola ero unateka kenyimba gamba nze gundi bichi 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 e ka abe abe na mwe mbatumi bichi bichi ah nga kuwanga gamba akoze program kati ito, to, to so kola bintu kati competition ngeko go gambia competition kati nene abantu bayina ne options nyingi kati as opposed in our time kugambi feradio zali meka gamba abantu bayina kuuliriza ne kati tv obazili meka emisana lyona lyona yoa gin them somedia omuntu wasobola okubeerawo nga takuwuliriza ngaalina ebimuntetaininakusimuye kakati omugja otya ku ssimuyo omugambe nti va im nayewuliriza nze kacallengi gye balina nenokusinga eyaffe ati alina okubera okumanya ebyo byonabonayona ndia eze naye radio, our traditional radio. Era nebo genda mu Europe, nebo genda the traditional radio e chaliyo. Jukira nti uh wanu mu Uganda to China a large peasant society. A very large peasant society. Era chovula banti the TV has come, it is basically eating up the urban, the urban center. But the majority of our people in rural areas, it's going to take them a generation okwembracing a digital or even to afford it okitegeera so weare still appealing to apeasant society nemu urban centers of course nga bwogambye nti life streaming eri very very important oba nokuba nti omuntu asobola okusangako program geyamisinze later nagamba nti eh, oscar namisinze nejukira oscar gweyamisinze ateeka okuba ayina ekyamakulu kyeyamisinze ekimuzaayo amulabe we yiba bino ebyabulijjo banalwak adayoaaw talina nsonga lwaki olina okubanga oyina ekintu ekyomuggundu lwaki omuntu addayo nateekakobakalenga yeaamba aisiantonjirampulirza enebakiriza emolamunne omuntubwampe obuvunanyizibwa netbnti bwakunsasula njagala nyonyo okutukiriza obuvunanyizibwa ntya nyo nyo nnyo okubeera neappointment oluusi nenjikola ki nengisuula naye mwoso nyagala nnyo nnyo nyo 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 omulimu gwange omulimu gwange nguwa va omulimu gwange nkimanyi nti singa mbasiriiwo oba nempa omulala omuntu sace omulimu gwange nyinza okubanga sigulina olunaku olwencya so the motivation esinga okuvatn kutuukiriza obuvunanyizibwa obwankwasibwa bakama bange obutabaletinga nye nekykubi otunuliramu famiy yo eze dipendinga kuggwe tiate dpendina ku mulimu gulonau olwenko oyina okutwala omwana ku somero oyina okusasula ofes oyina okuliisa fami yo kakati bwotakola bwtewa buvunanyizibwa fami yoneyimirirawo etya ekyokintu kikulu nyonyonoyo wano mu uganda tulina obuzibu nti aba ntunonya emirimu wetumala ogifuna netutafayo netutafayo totale muntu anonya omulimu obubi nnyo nanoya omulimunkabanmanaye bwmala ogufuna negufuuka ekirimu we bansasula butono nze nsoka kkola kintu kirungiwenkubulira jenvudenteznafunana nanenemanya nti nze yina okulaga nti nsobola wnajawaoliaambaambnti okolanga ekintu nti bwba toliwo newalabanga bakumisina naye bwbeera mukifo novawo nwatajukiranti wabaddewoko obaobaabadde bakusaulaa teakusasula ati ekyo kintu kikulu bwovawo newatabaw abuuzanto You are good for nothing person you are simply filling the space <laughs>